musibye mutya ettuntu eryolunaku olwaleero, mbabuzaako mwe abekumidde Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Oman, yonna gye musinzize kwanga mutuuliriza, nammwe bannayuganda abekumidde mu ggwanga lyattu Uganda, mujje baleko gyonna gye mutuusaako engalo. Njagala okutegeeza ettuntu eryolunaku olwaleero nti bbomu egenze maaso atera nettirawo abantu 8-17 ne baddusibwa mu ddwaliro, mu bo 17 abaana 17 bagenze maaso atera ne bakosebwa kubanga babadde bali ku ssomero erimanyikiddwa nga Mukasa. Bwe bagenze okulabika nti natera bagenda basome oba bakakalabye emisomo gyabwe, awo wenyini nyini bbomu egenze maaso ne bwatukira okumpi n'essomero lyabwe. Omutujulumira mwoyo asobodde okuvuga emmotoka omutekeddwa bbomu okulumba konvoyi y'ekitongole ky'obwannanyini, era ne bwatuka bwetyo nettirawo abantu 8-17 ne bagenda maaso nga bakoseddwa. Abatujju bano babadde bava mu kibinja ekimanyikiddwa nga ekya Al-Quad okuva mu Al-Shabaab, beewaanye ne bagamba bo kye bakoze ky'amaanyi nnyo era kya ttendo. Muba mukyali ku kikubyamye wano eby'abannayuganda bwe bagenda maaso ne bateewaana. Naye ate baneeno abali e Somalia oba bana bava mu kino ekibinja ekimanyikiddwa nga Al-Quad okuva mu Al-Shabaab bagenze maaso ne beewaana oluvannyuma lw'okusanyawo obulamu bw'abantu 8 ne bafiirawo ate 17 ne babeera nga bakoseddwa ne baddusibwa mangu mu ddwaliro. Ate kyo ekitongole ekikwasaganya ebyokwerinda mu Somalia mu kibuga ekimanyikiddwa nga Mogadishu bagenze maaso ne banyweza ensonga z'okwerinda ne bagenda maaso ne bazinywereza ddala okutangira embeera efaanaganako bwetyo okulabika nti natera tegenda mu maaso ng'ebaawo oba ereme kuddamu ate okulabika nti natera ebaawo. Njagala okutegeeza nti natera kitalo nnyo, kitalo ddala eky'omunaana abafiiriddewo. Naye ete tugende maaso tusabire baneeno abasigaddewo abadusiddwa mu ddwaliro basobole okulabika nti natera obulamu bwabwe budda engulu, kubanga munnaye mulimu n'abaana 17 mulimu n'abaana mu nsonyi omu, mulimu n'abaana abalala 13 omuwendo gwonna awamu beebo abantu 17. Ate mukimanyi bulungi nti emiti gye gigumiza ekibira, n'olw'ensonga eyo katubasabire bambi basobole okulabika nti natera bafuna obujjanjabi, basobole okulabika nti natera bawuna. Jjuza unakutusaka mule ne nkugamba nti nno omukulu Fred Enanga omwogezi wa poliisi yavayo n'ategeeza ng'ebakwata aba omusomali omu mmotoka ye ne bagikwatiramu nga mulimu bbomu. Bwe batyo mu kaseera kano w'enjogerera bakyali mu kkomera, yali agenda awo emunyonyo ku Spec Resort okulabika nti natera ayina abagyeyo, naye ate mu mmotoka ye basangamu bbomu. N'olw'ensonga eyo nze nja kuba natera nkwongera mawulire gafe agabeera gakagwa wano ku Pregen Media TV gwetasanye kulabika nti natera osubwa, kubanga kakati ate kati wulira ebiri e Somalia, naye gwe okyogerako ki oba okirowoozaako ki? Kye nsaba kimu nti emyoyo gy'amagenzi aba bafudde Mukama agiramuze kisa ate bano abakyali mu ddole bagende maaso natera nga bawona, kubanga munnange twetaaga kulabika nti natera obulamu obukomawo ne budda engulu, atera obulamu ne butambula. N'olw'ensonga eyo nja kuba nkwongera mawulire gaffe amalala mannyo gwetusanye kulabika nti natera osubwa. Osobola okwongulamu katono n'ogenda ku pregenmedia.com wali amawulire amalungi nyaga entertainment gwetusanye kulabika nti natera osubwa. Kamalusi okunywa n'okutwendo twamaziika nzije.